Uganda okutuuza olukungaana lwa NAM ne G77 ezigenda okutandika ngenda kusoma ezi 15 enguudo ezigenda okuyisa abagenyi ezimu ezasalibwawo gavumenti zinaatera okugibwako engalo era okwetala kweyongedde naddala mu kibuga ky'Entebe abagenyi gye bagenda okuyitira. Botuka mu kibuga Ntebe tolema kwewunya olw'emirimu egitambula obukwakku nga mu kiseera kino okusimba ebimuli eby'amabala aganyuma okutunulako kugenda maaso okuwanika ebitala ku nguudo ez'enjawulo okusiiga ebizimbe okusaawa omuddo n'ebirala. Olukungaana luno lusuubirwa okuvaamu ebibala eby'amaanyi era abantu abawangaalira mu kibuga ky'Entebbe balina essuubi ddene mu lwo. Oza nti no tusobola okugifunamu singa tugikozesa olwedde tutandise okugifunamu kuba ababadde bakozesa oluguudo lw'Entebbe ndowooza kati basobola okulaba nti waliyo enkyukakyuka ezikoleddwa ku luguudo lwaffe olw'Entebbe. Uganda egenda kuba erina omukisa ogusuza abantu abangi bwe batyo. Abagenda okusula mu hoteri, abagenda okulya, abagenda okwambala n'abagenda okufuna ebipya biki bye bagula okuzaayo. Nolwekyo tugenda kuyiga mu bingi tukulaakulanye tumanye nti tujja kukulaakulana ng'enzi ensi. Amyuka meya w'ekibuga ky'Entebbe Kabwama Charles agamba nti bafubye okusomesa abantu naddala ku nsonga z'okukwata mu kasasiro ekibuga kino kibeere kya mulembe kubanga ge maaso ga Uganda. Tambule ku luguudo abagenyi bagenda okuyita wonawona tetulina kye tuyita kasasiro ebizimbe tubisiize bimuli tusimbye enguudo tuseera buli lunaku nga tweteekateekera ekifaananyi tweteekateekera olukungaana olujja. Ono era agamba nti bakola buli ekisoboka okulaba nga abantu baabwe tebatulugunyizibwa olwo baleme kwevuma lukungaana luno ate lwe basuubiramu ebirungi. Bitugezezaako okuba ntuteekateeka twogerezeganyiza ne bannaffe olw'ebyokwerinda tumanyi biri kuluguru. Ebimu ku biruubirirwa by'olukungaana luno kwe kunyweza enkola ya demokrasia, okwongera okutumbula eby'obusuubuzi, eby'okwerinda n'ebirala.